abagalo abalungi mutya neeyo ababuuzaako si mulala Kabanda Musoke ow'ennabalanga akaala amatendo. Mwebale kugyekuumirako ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandiikibwa Ruth Kaboggoza nga ku mulundi guli twaleka Cissy bamutwala ewa Ssenga we tezigattwa. Olwo nga maama amaze okugunjulako kyagunjudde batwala Cissy ewa Ssenga we tezigattwa. Kati olwali twagala tumanye munnange kiki ekyaddako awo, era olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Cissy atwalibwa ewa Ssenga we. Tula akalira nateera mbikotoseeko munnange nga nnyina Cissy amaze okulaba nti byagunjudde muwala we bimala, bw'aba ategeera biri muyamba ng'akuze. Kale yabuulira ku bba ekirowoozo kye yalina era yatandika bw'ati, taata nze ndaba Cissy waatuuse tumugunjudde ekimala, kale nze ŋŋamba nti singa agenzeeko ewa mulamu Kasokolindo naye n'ayongerezaako n'amugunjula mu by'obulamu obw'omu maaso, naddala ng'omwana ow'obuwala bw'asaana okuba asobole okutuukirira. Nze ndowooza gye yandisomedde emyaka gino ebiri alidda ng'amaze okuyiga emirimu gy'abakazi gye bateekwa okuyiga. Ssewambwa yaddamu kimu nti ate nze nagaana, abadde agenda kunkolera ki? Laba olunaku agende naye ayanguwe nanti olusoma olusooka lunaatera. Cissy olwali okumugamba n'atandika okusiba ebibye nga gy'obeera nti agenda kusitula ku ssaawa eyo. Olunaku mulindwa terwalwa nga lutuuka nakyala ekiro yeebaka mavumira ng'alogootana ali wa Ssenga we banyumya bwe baseka kyokka yalootayo kimu ekyamutiisa. Ye Cissy agamba mbu amaze okulogootana ebintu nkuyanja ng'era awawamusa enfunda eziwerako, naye ng'obudde mu kifo ky'okukya bufuuse bikongo, kwe kusala waayite nnyina mbu batandike okwetegeka n'obudde Katonda waanaabubikkulirako eddiba. Nga bamaliriza ng'olwo batandika kusimba kasooli, naye maama yamuyita mugumu ng'awulidde ko Cissy nti kyokka maama awulira oba naye teyeebaze nga nze, anti olwayita nti maama nzuukuke yanziramu buzzi nti abadde atya ampita amatumbi budde nti weebake bweri kati omwana wange onoogenda kiro gwe weebake nze nja kuyita. Olwo nno n'awummula omutima bw'atyo n'agwawo. Kyokka otulo gye twava tumubbe naye teyamanyaayo wabula okwekanga ng'alaba ali wa Ssenga we bayomba, amuvuma amulangira era ng'amusibiddeko mbu addeyo ewaabwe. Ye tayinza kusobola mwana wakyejo nga ye, ate omwana amuvuma. Olwo ye n'atandika okukaaba nti Ssenga nkwegayiridde nsonyiwa, sikyaddira kukujooga era nkusaba oleme na kundoopa wa taata. Mu maziga amangi bwe gatyo yawawamuka ne yeebuuza bye yali aloose kye bitegeeza nga takimanyi. Olwo nno n'obudde bwali bukedde ne nnyina we yamuyitira azuukuke. Yayambala mangu batere bagende, olaba ne kyayi mujjukize nga nti ng'olugendo lumusala bulala. Mukyala Ssewambwa bwe yeesibanga nga mu kisenge tavaayo, era bwe yabanga anaatambula nebba nga bamala kuyomba okufuluma enju nga n'olumu amuleka, omukyala yalabanga bba amuleka n'alyoka ajja ng'adduka. Lumu Ssewambwa yabuuza mukazi we nti naye ddala maama, singa nalina mmotoka nandimaze nga kusimbula naawe n'olyoka ofuluma ng'ojja ogoba emmotoka nandiki nandikulesenga. Ko mukyala we nti nandiiza okwanguya taata, ebyokwekunya ne mbivaako. Naye nno ne ku luno bwe gwali
abakeera kaabula kata baasi bujjonjo ebaleke singa yali teyita kumpi mu lujja negenda emale okukyuka mu masaŋŋanzira ag'ebubebbere baali ekanze balese ekyayamba omukyala yali akyekunya nga bulijjo yagenda okulaba nga baasi eyitawo olwo nno kwe kupakula omugugu ne bagenda nga badduka okutuuka ku siteegi era baba baakatuukawo nga nayo ng'eyimirira nga bayingira olwo nga bejjawo abaali babawerekeddeko babawuubira katambaala awamu n'okubaagaliza nti mweraba maama ne Cissy Ssenga ow'Ekasookolindo mumutulabira nnyo mutuleeterangayo gabalagala ne mwana akaaba bano babaddamu gumu nti omusajja ddereeva nga tavuga baasi yeereka atyo olugendo olw'emitala 50 yaluvugira mu kaseera mpawe kazira nga bali Kasookolindo omukyala yalaba wasigadde ebibanja nga 2 n'alyoka aleekaanira waggulu nti nvaamu ddereeva okugenda okulinnya ku kiziiza asibe baasi olw'okuba yali ku mbiro mpitirivu nga bali wabazza kyabwe mu lujja abawaka bwe baalaba baasi ng'eyimiridde bonna buli omu n'ava gye yali n'ajja mu lujja alaba ani agenda okuvaamu bagenda okulaba ng'ebaleetedde mukazi waabwe ne nnyabwe essanyu katalitte abaagalana abaali mu baasi baasigala baseka olw'abagwaŋŋana mu bifuba yo baasi naye ajjawo mukyala Ssewambwa yasula ekiro kimu enkeera n'asiibula n'adda ewuwe Cissy n'asigala ewabba nnyina nga tannagenda yasooka n'amuzza ebbali n'addamu buto okumubuulirira newankubadde nga yali yamubuuliridde dda nga bakyali eka ne mu kkubo yaddamu ng'amukuutira nti mwana wange obanga waggonjebwa weesiimise buli akulaba toyasamyanga akamwa n'ovuma Ssengaawo wadde balo oba omuntu yenna bwe bakunyiizanga ng'oyimukawo ng'ogenda mu kisenge kyo oba mu lusuku ng'osirika oligendanga okuvaayo ng'obusungu bukuweddeko ekirala mwana wange tobanga na busungu bubi olwangawo okunyiiga kyokka ng'onyiigulukuka mangu owulira nze saagala kusiba busungu ku mwoyo kuba bw'osiba obusungu ku mutima toba na mikwano era oluusi bakuyita na mulogo Ssengaawo ne balo obawanga ekitiibwa tobabuuzanga ng'oyimiridde wadde okubawa ekintu kyonna ng'oyimiridde ofukamiranga amaviivi gombi ne gatuuka ku ttaka so si kusitamyako kumu owulira mwana wange oba oli mpulukutu za musota ko si senti mpulira maama totuswazanga n'okwata mu nva olindanga ne bakuwa so si kumala geetoolera owulira nze ngenze naye bwe ndiwulira nti weeyisa bubi tugenda kulya matereke ate teweerabiranga buli lwa ssabbiiti okugenda mu ssinzizo okwebaza omutonzi owulira oba njogera na kasiru ko si senti mpulira maama bw'atyo Cissy n'asigala ewa Ssengaawe ye nnyina n'addayo eri abaana be nga Cissy bwe yali ayingira emyaka gya kabuvubuka kale ebizibu ebyamutuukako tebyali bya ngeri emu amateeka agaali wali nga maawufu nnyo okuva ku gaali ewa kitaawe wano abaana bonna abawala baasalirwanga ebiyungu nga buli omu afumba lunaku lwe okussaako n'okulongoosa ennyumba yonna gamba ng'okugyera okusiimuula entebe amadirisa okwera oluggya n'okulaba nga eriyo omwana omuto eyafuse ku buliri n'oyanika ebikunta leero nkugambye n'okola naawe n'owuliramu ebibya byo byayozebwanga baana bato bokka naye nga obutabitukuza ng'ow'embuya tebamwebalaabala leero omwana bwe kaamutandanga n'ayasa ekibya nga wamma abakulu anaababendegera wazira omuwala eyabanga mu kiyungu nga talima ng'asigala ku gigye nga yeekeja Cissy bwe yalabanga ng'emirimu gy'ekiyungu giba mingi bambi n'alowooza nti ye Ssengaawe ajja kumusaasira aleme kukimusalira bambi yakootakoota mu gaalumonde era essabbiiti okugenda okuggwako yalabiraawo nga Ssengaawe alangirira nti enkya lwa muwala wange Cissy ndabe naye bwe yeekeja
era n'ayongerako nti mwattu Cissy nze ndowooza nti okusobola okwanguya emirimu ng'enkya bwe luli lwa sabbiiti emmere yo giwaatire ddala kati gwe nkya toosinze ku mutonzi ate ennyumba erina okulabika obulungi okusingako bulijjo kubanga tusuubira abagenyi abajja okujja enkya wano n'olwekyo mwattu ofumba bulungi totuswaza n'ekulubala oba n'ezuukira owulira tezigattwa yagenda okumalayo ebigambo ebyo nga Cissy entuuyo azisaza bibatu anti nakyala yali tafumbangako muwumbo gwa mmere munene wadde okukola emirimu enkuyanja gityo omulundi ogumu Cissy yagenda okuwulira ng'ebikkowe bitandise okumwesomba okumu kyokka talina kye yanyega n'ekimu wazira okufa gakkiriza nti kale Ssenga mukazi wattu ng'ayimuka nga yeekejja kuwaata ekyewuunyisa ennyo Cissy kwe kulaba nga yawaata emmere eyali enkumu etyo n'agimala nga tafunye n'amukiina nti leka nkuwaatireko Ssenga ye yabawaatirangako teyakoma ku ekyo n'atuuka ku kusiba wamma ne gunyuma bwe yayitanga ku Saala nti nze nnina bye nkola kwe kuyita ku Edith ye n'amweddiramu kimu nti baaba nkooye nnyo ngenda kwebakako ng'olwo mukazi wattu awummula ng'akwata kibbo kusiba mmere ye yekka kyokka yasibanga n'amaziga gajoozaako nga nti awumba oludda luno ng'ateyita ku ludda olulala ng'eyiika nkugambye n'asoberwa yali ekyamugoye etyo ne Ssenga we najja alabe bw'asiba emmere yasanga ekiri wali wamma nga si kibejjo ne Cissy olwalaba Ssenga we n'amanya nti afudde anti naye teyali mukambwe yali mulwadde yagenda okulaba ng'emmere ewandagala buwandagazi naye kye yava ajja nga yenna abuze n'alyoka abwatukanga eggulu nti ŋŋamba Cissy obwedde okola ki ye mbuuza gwe omukazi omukulu eyenkanidde wano tosobola na kusiba mmere eno nga nnyammwe yabatibula gwe omukazi omukulu n'otamanya kusiba mmere atuuse n'okufumbirwa shiya leeta gweri olwaliiro olulala yanguya ebyayo ebyo kale bitegeke mu kibbo ndabe oseemu n'olwaliiro yanguya kati ssaamu emmere laba awo n'akuba anti emikono gino gye gitasobola kukola leka ngikube ate kaaba nkwongere olwegyo oluzzeeyo eri ewammwe labayo emmere gitegeke bulungi munwe ku munwe so si kumala gagonnomola bugonnomozi matooke mu lwaliiro yanguya sikukuba emikono gy'olebeza mwattu n'okusala obuwuuwo tunaamala kukutwala mu lubaale oba mu ssasa bwanguye bonna bwenkanenkane otyo saako obuwuuwo bungi emmere esobole okuggumira ereme kuwolongoka ekigiviiramu okukalambala giwuuwe bulungi kati siba ndabe olabye ng'enyiridde luli obadde ontijimbulirako nnyini nkole ntya kazzi yamuyigiriza okusaaniika nti emmere erina okuggumira endagala n'essaaniiko yamunnyonnyola nti entamu ateekangamu omuliro mungi emmere ereme kukona era yamulagirira bwe banyiga wamu n'okuzzaako emmere n'etayonooneka okuva olwo Cissy teyaddayo kweyiganya muntu yenna ng'ekiyungu kye kituuse era okuva ku ekyo ng'emmere agisiba kinnawadda ekyemisana kyenkeera yasula akisaaniise n'ekiro teyeebaka yasula alogootana kufumba ng'alaba emmere emukonyeeko Ssenga we agiriko agimuliisa yekka yayimuka mu bunyonyi n'ayita banne bagende bamukuumeko ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kulaba nga Ssenga we yennyini ye yasooka n'okumwanukula nti so nga naawe omwana wa mwannyinaze olina ekyejo olwawo otyayo ki eriyo ensolo eneekuliirayo genda mangu okumemu n'oluvannyuma nkufulire anaakusitulirako naye sikukukuuma siraba kyotya mu kiyungu ye nnyabo bakukuuma oli mugole mukazi wattu yagenda abebbera mpola n'atuuka mu ffumbiro eryali likutte enzikiza yasaza akati k'ekibiriiti n'akoleeza munakutadooba
n'asobola okulaba obulungi. Yakuma omuliro nga bw'amaguka yenna yagenda mu nnyumba okukima emmere. Baamusitulirako n'atandika okufumba omubwati mu ffumbiro. Enjuba okugenda okuvaayo ng'emmere eri mu kibbo. Mukazi wattu yaginyiga n'entunnunsi zimukuba era yagizzaako n'atandika okulongoosa ennyumba n'okwekolako asobole okugenda amangu mu ssinzizo mu budde. Yagenda okuva okusinza omutonzi ng'abagenyi baatudde dda ntende. Olwo nno nga ne tezigattwa lwatandika okwebugira ku mmere. Tezigattwa olwatunula ku Cissy n'abwatuka ng'eggulu nti, obwedde okolayo ki ng'olinga atakimanyi nti gw'oli mu kiyungu? Olulala nno ndikulaba era bw'oligendayo mbu ogenda kusoma otuliisa emmere ng'obudde bwakaalaamye dda. Cissy yajjula emmere nga yenna n'okutuuyana bw'atuuyanirira. Kyokka emmere okugenda okugimalako obuwuuwo mu ddiiro nga wamma ettooke limyuse ng'ekibuno ky'engo ng'okugonda likirako eryenvu. Olwo nno Cissy omutima ne gumudda mu nteeko. Abagenyi baaliraba mangu bwe batyo ne babuuza nti, ani afumbye ettooke lino? Mukyala baza kyabwe, gw'ofumbye oba otendese bawala baffe? Ko tezigattwa nti, nze nfumbye bwe ntyo ne bulijjo era ndowooza n'omwami wange nkyava tatera kulya mu kyalo. Bonna baaseka nnyindo yankolera. Bw'atyo Cissy bwe yatandika emirimu ewa Ssenga we Tezigattwa. Oluvannyuma lw'eddaaza nga Cissy ali wa Ssenga we Tezigattwa, kyamwewuunyisa okulaba nti yakolanga ng'omuddu kyokka n'okulya ng'alya ng'omuddu.